nange Grand Abbot da West Zulu era nga tusima okubanga kooli tutandise mu kikerezi olw'ensonga ezimu ku byembadde nkwasaganya ate nga sisobola kulekerera kubanga tofuna somo lya lunaku olwaleero lyolabaawo ku terefayini erikwasaganya ekitanda ekyabayitibwa Procrustes, the bed of the Procrustes. Tugenda kukinyonnyoka kubanga tuli mu economics. Nagamba twalonchinga economic plan. Tusooka tuwaako ebisooka n'ensooka nsomesaako ebisooka. Jo twabadde ku nsonga egamba economics all die. Yiga economics oba fa. Abasinga ne mubeerako amasimu nagawulidde abalala ne mulowooza nti nzija wano kubalaata sijja kubalaata ng'abamu bwe baŋŋambye jjo nga nvudde mu studio. I'm not here for showbiz. Not for showbiz. Siri wano kunoonya popularity. Era tetuliwo kukompitinga kuli unhealthy. Second, when I say competing kuli unhealthy, ababadde ku TV n'ebbanga erimala oba ababeera ku TV Africa mumanyi ideology ya TV Africa. Ideas and purposes that act together to control behavior. Mwove ekigamba ideology. Ebirowoozo n'ebigendererwa ebyekwasaganye wamu okufuga empisa. Ideology. Ntegeera? We cannot compete. Mbutu competing for business. N'abantu abalanga obutwa. Mu bantu abaddugavu ebizigo ebirimu hydroquinone birimu machule. Ministry ya death, so-called Ministry of Health. Mutwale mugira abantu oluvannyuma bagambe eddagala hepatitis B tulivumbudde ate lyalifu nga mulina Bureau of Standards ne Statistics eryawo liyingira litya nga fu. What is the ministry? Anyway, they are ministers of death. Kikuletera. Why? How eddagala liyingira litya wano mugema hepatitis B ne lijja nga fu. After some time, go ministry gw'obufu ne guvaayo ne gwetonda mutusonyiwe nyo nga bamaze emyaka oba emyezi nga babakuba eddagala effu Salk ng'okwata minisito yayeito wa health n'omugamba eddagala hepatitis B balikola mu ki nsi ki erikola livaawa ng'agenda kusinika businisi mannyo nyo. We don't compete. We don't want their adverts at all. We don't do business that is unhealthy to the black people. What we do is mental hygiene. Ate mental hygiene aluma abantu bangi. Nyo. Kasita bamala omanya ne bagamba, how have we been so misled okutuuka ku level eno? Wait. Because what we do, we equip Africans with the right weapons so that they may have what is called the soul. SOH, sense of hope. Bakomewo tusankofa. Kitegedde? So, kati ababeereeyo, you can attack me. Nze munange ze sifaayo kunjogerako. Omuntu gwe batogerako tayiza kubeera successful. Ereyo ne boogerako oyo omusamize gwe bayita Zulu. Yes, ndi musamize ate sikyewakana. Ndi musamize. Kuba nzikiriza mu buwangwa bwaffe obwa Africa. Sisamira mandwa z'abazungu ezitaliiyo nga bazikoppa ne wano zaffe. Kati nze ngamba lwoya lwa mu nnyindo ffe tulina okulwekuula ate enswera ekwagala ye kugwa ku bbwa.
ekitegeera ebyo vayo ne mugamba ajjaawo n'atugira bubi n'ajolonga n'ayiwa abakulembeze baffe bonna n'abayiwa n'abayiseeri newa baali bakuyambye ekiri awo ekiraga have you moved to any step towards uniformity otambulidde ku ze bayita commercial codes universal commercial codes ozitambulideko have you moved to any sense of hope and uniformity n'abo abalala abali awo olwoko gambe bakuyambye lwaki bo bwe baba bayitawo mwe motoka ezammwe bazigoba ku kkubo ne baziteeka emabbali bo ne bayitawo mu muviira ayitewo minisita bye sente zazirine agaba nezaki zonna endala nagera ne bagaggulira bayitewo novaayo n'ogamba nti abo toyogera ku bakulembeze baffe dare not speak that Brandabut tuwe lecture someone ey'olwaleero the bed of what procrastis mu philosophy in the terms of tetwitecha procrastis when we say if it ain't broken don't fix it or if it ain't broke don't fix it ekintu ekiba tekyayonoonese tokikanika ekitegeera kati mu galaji we baba bakanika namukwano gwange bamuyitanga Sinani bushenye eyo ishaka makanika ngolete motoka ne basuka bagijjako emipiira yonna nagamba eno tugiwadde ekitanda kuba ndwadde nnyo you need to be fixed ne baba wadde ebitanda ebbanga eriwera they are not fixing you bamulesa ali bubi mumuwe ekitanda ne bakuteekako otuzzi twokka obutwa bwabwe ne batabuleeterawo mangu so called their medicine European medicine nagamba is of no use if that is wrong kuteekako amazzi bakimanyi water is life ne beetooloola eri PPF naawunya ne wakola kine such conditions ng'Abannayuganda agenda mu ddwaliro ng'agenze kujjanjaba mulwadde n'avaayo ng'alwadde era ng'osubireyo embeera nze nja gigumiikiriza neme kubanga sijoogerako omujjanjabi oba omulwadde ajja nga yafunye accident ne bamutwala eri fe abaafunako accident tumanyiyo mu magumba abamenyesa ab'obubenje oba ewalala eyo ne bamuteeka eyo ntegeera n'aba ng'ali eyo ng'ekyamuleesezza yafunye accident naye ng'ekyewunyisa ayina TB airborne disease akolola ayina akafuba ayina TB yafunye accident bamututte mu wodi y'aba-accident akololeddeyo eyafunye accident n'amenyeko omukono nga Zulu we yagumenyeka baguteekamu beekyuma bebya gyali awulira bubi n'omukono gwe gumuluma naye oli n'akolola obulwadde ne butambula ne bukwata eyazze ng'owonye eggumba n'ovaayo ne TB eyazze okujjanjaba n'abazze okulaba ng'abagenyi banange nga walabye n'akabenje ne bavaayo ne TB kubanga oli bamuleese nga wa accident yamenyese okugulu naye ng'ate ayina TB ate ng'agenda sigala ng'akolola ne bamuteeka mu wodi y'abalala bonna if you gonna dine with them cannibals diet esembayo bagenda kulya gwe now don't bed with them togenda mu buliri nabo no apology for any statement I make bino byonna bigambo byange so ekireeta leve eyo it is poverty obwavu economic plan nga tetukikoze ebyo byonna bijja kubaawo can you imagine nali eri bayitayo kakumiro ng'ogenda ku eryo essomero we bayita St Edwards Bukumi side ye
nga waliwo atunda eddagala mu pharmacy nga ye mwennyini alina TB kyokka yatunda eddagala. Mulwadde alina TB yatunda eddagala, ngenda okutunula ku njala ze nga zonna nkyafu, yasena gwe bayita omusawo, yalinga omusomesa wamwe oyo economics, akagali talina n'amazzi gakookya gakooza, mwavu mbu asomesa economics. Tayina theories agenda kusomesa Wall Street business. Nagamba the Indians tebasoma business, they studied the customers. Basoma gwe customer. Ne bajja wano mubasinga okumanya olulimi, mumanyi season kibino mwe bitambulira, najja n'akaduuka katini myaka 2 nga inasu. Ate by the way kambagambe n'ekirala kyemulina omanya ezo supermarket, it's not big deal. Zezikyasinza otunda ebintu ebiri expired. Kuba omuntu bw'alowooza wagenda mu supermarket nti lwakuba ekizimbe kinene alowooza agenze mu kifo ekituufu, tuvulagana gazimba bank ezo zimapeera ne bazimba oguzimba ogunene, bw'olaba oguzimbe nga gunyirira ogamba eno sente zange tezisobola kukola ki, n'ogenda ne bakubba because tomanyi nsonga zino byetubagamba. Ne mugenda muli abantu 8 mwena ne babawola akakadde, abantu 8 ne babawola obukadde 8, kati ne babagamba buli omu ku kakadde ogenda kuza kakadde kamu n'emitwalo 3 oba n'emitwalo 2. Interest yagenda vawanga wampadde ka lwaki sikudiza kakadde wobo yamba nnyo bana Uganda. Abirimba wagachi ennyo ekiri awo. Bone bakibala nti we tuba tuzayo kamu 2 nga batuwadde kakadde. Abantu 8 twandizizaayo obukadde 8 naye tuba tugenda kuzaayo obukadde bumeka? Obukadde 9 n'emitwalo 6. Banke bashuwange ekimanyi nti asembayo tajja kusasula. Okibulira eyawola akamu 2 omu ayinza obutasasula. Kati fo 8 we tuwaayo 8 fo 7 bwe baba batuwadde nga tuli 8 banka kankuddiremu tuli abantu 8 banke tuwoze milioni 8 buli omu emu etugamba tugenda kuzza milioni 1.2 milioni nga tutaddeyo n'emisingo. Kati abantu 7 bwe tusasula obukadde kumpi 8 buba buweddeyo, asembayo banke bekimanyi tajja sasula era mubamu ajjale alemererwa nga banka tekoze loss kubanga obukadde 8 bwe yabawa bano 7 babusasudde. Singa fena tuwa tusasudde ne tuzaayo bubajja kuba obukadde 9 n'emitwalo 6. Kati efunye obukadde 8 asigaddeyo tasasudde ate ngo 8 ero gwe muguwaddeyo gubaddeyo. Asembye waba tasasudde banka tekola losi nti talese kakadde kaabwe kamu n'emitwalo 2 efunye ettaka efunye ekyapa etute property ng'omusingo gwe wateekayo as surety. Banka ebebbye resource mu bantu nebeera nga ne sente zaayo ze yabawola ezifunye nebba n'ebintu by'ensi gego ga investor ge baagala mu ggwanga lya Uganda. Woowe tabu y'amaanyi nnyo eyo. I believe that as long as there is plenty, poverty is evil. Kasita wabanga waliwo ebitumala obwavu tekyetaaga kubaawo, it is not acceptable, but it has been there. So let's try, you develop a sense of hope. Let's develop a powerful image of what poverty looks and feels like. This design eyokuleetako social exclusion and they include corporations tekijakizibwa because we tulaba mu kye tuyita nkotinga ekitabo kyani economics and social inclusion corporations by na definition gama
Poverty is about not having enough money to meet basic needs, including food, clothing, and shelter. That's what Baliche Babala abalala. Wabula nze kunyonyole yange, it is a burden heavier than money. Omuntu wabanga was forced to adopt mindset ya extreme poverty, mental poverty, health poverty, financial poverty, okitegera ebyo byonna buli womuwa ekintu ekisobola okubanga ekitandikibwako okutandika embeera ezo aba talina earthing, they keep on vibrating. Kivulaba omuntu nga takwatangako sente ziwera nga milioni 10 bwazifuna nga milioni meka 10 vibratinga n'alaba nga baggala mubba n'atunula eri n'eri because you were programmed to be poor. You don't manage money, tozisobola. Ng'ekyewuunyisa asobola okumanaginga kilo nga 10 eza pamba mwe bakubye obwo obusente obutaweza n'akakadde oba obuvaamu obukadde bumeka kilo 10 nga asobola obeera nazo eza pamba n'aboke naye baziteekako numismatics ezo designs abeera talina earthing. Kyovola babba sente ebyo bemuyita ebyokuba amajja agira ogenda owunzika oli musiru yazibbye ne bamukwata omwana oyo musiru yandikoze kino nekiri neki taba musiru. They don't have a sense of hope, talina soul. Ekitegera they can't manage situations eza prosperity. Kati obuliro olinga agamba prosperity for all, kola botya nnyo olimba prosperity for all. Ng'omuntu bamuwa emitwalo 6 naye ekengera n'abamusembereddawo ng'alaba bagenda mubba. Kati bali in fact 7 damo designing a system eyo gambe theft for all, obubbi bwa bonna. Bwe tutandika okuba balabu ne b'ofiisa bo, we shall find you have embezzled, the officers have embezzled a lot of money from Uganda. As long as poverty, injustice and gross inequality exists in Uganda, none of us can truly exist. Follow what I'm saying now. Tuli mu statement sizaffizi, tuli mu kwogera. Kasita ebbanga lyonna obwo obwavu obutali bwenkanya nga waliwo kye tuyita gross inequality, ng'abantu sente ze bafuna bye balina bisinga sente ze bafuna nga byeyongera obeerawo mu Uganda, kitegeeza teri omu ku ffe mu butuufu asobola kubaawo. We don't exist. Kitegeera wenjogera statement eyo yinza okulowooza nti ndi mwana omukusaaga, ate obuzibu obumu batini nnyo kirabika bategeera ebintu bino byenjogerako newe tubisomesa wano newe mbinnyonnyola ndooza temubitegeera. Nkugambye as long as poverty, injustice and gross inequality exists in the world, in Uganda specifically, none of us can truly exist. Wenjogera statement eyo yinza obutagitegeera naye kati let me simplify it for you, let me clear the air. Ng'omuntu avayo n'agamba navumbudde amafuta gange bakuzaala bunyolo, bakuzaala bunyolo olyokowoza amafuta gago, amafuta gange kati ge gabaluma, bagamba gabaluma bana Uganda naye agamba muna Uganda naye amafuta agefudde ng'agage. It means Ugandans don't exist. Because as long as this poverty, injustice and gross inequality exists in the world, none of us can truly exist in this ambulance called Uganda. Not even an ambulance. This is an avenue of suckers. Do you copy? Nekolera byange nzekka nalwanirira interests zange ne family yange.
Then you say the president of the state of Republic of Uganda, who says he's working for himself. That is injustice, gross inequality. Gross inequality. Ishtegere. Toyogera ku ntebe yange. Mukere ebirala bagamano gamba mwogere ebirala nete mwogera ku ntebe y'omukulu. Yagibagira luddawo eyo gye mugambe entebe ye. Yagibagirawa. Mu miti gye yasimbe waabwe oba gye babbe Congo oba gye gyali mu Uganda. Reason, don't bed with these programs of foolishness. Ojitegera. You have been in the bed of the procrastis. Extreme poverty in Uganda is a threat to human security in Uganda. Kino nkibagamba. Obwavu obusukkulumye mu Bannayuganda oba mu Bafirika ntiisa eri ebyokwerinda by'Abannayuganda bonna we bali oba Abafirika bonna we bali. Neyo statement ngezeko ogigonzaamu mugitegeere bulungi, nsagala baleka nnyo. Manye biseera mbagamba nnyo, I debate my equals, the rest I just teach. Nkubaganya ebirowoozo ne benenkanaankana nabo. Mental articulation and mental processing. Abenkana nange benteesa nabo. Abalala nsomesa basomese, and I'm not bragging. I debate my equals, the rest I just teach. So, simplify that statement. Extreme poverty in Uganda is a threat to human security in Uganda. Zulu otegezaaki. Because omuntu nga mwavu ng'omusawo tafunye sente ze yeetaaga, gali agasawo g'obutwa aga Medicine Sans Frontiers ge bayita Doctors Without Borders gekyobola bagajja njaba wana account number sente zo kwe baziteeka mu kaseera awo, sente ze basasula okutryinga Ebola ku bantu baffe Kasese mu mwaka gwa 2007 mu November. Omujjukiro Ebola n'agenda paka 28 mu January. Medicine Sans Frontiers batestingirana ku hoteli bagita Olive Hotel natuka byo da system yonna ne bakwata ministry ya death n'abamwawa abalala n'abalya ne babawa ne babanirizanga abazze okukola trials nti bali mu bajira wansi wa European Union nti bazimbira bano abantu baffe bano abampi abatwa abantu abasinga okuba n'omusayo oguli origino gw'Abafirika gwennyini guli ogwasoka wano baba bazimbira ennyumba European Union era abatwa bazikulamu amadirisa ne bakola ki befula bazzo zimbira ennyumba z'abatwa. They tried the virus era ena patent number era bogenda ku Ebola genda mu Google tekamu ekigambo bakita Eboban. Eboban kitegeza Ebola bundi bujjo era okigwayo kita Ebola bundi bujjo wansi wa Department of Defense DOD ne CDC Center for Disease Control ne bamuteka ko patent number very 423 what those digits genda yolabe nga ne ddagala li Ebola weriri nano silver 10 ppm ya janjaba nga we baba balima this with this AIDS propaganda nga waliwo tetra silver tetra oxide asobola okujjawo that infection je bateka mu bantu. Debate my equals, the rest I just teach. So kati omuntu oyo when there is that extreme poverty mu bantu abo ajja kukkiriza okulya obusente obwo kubata there is no redistribution of the national cake even kati wabatafunye ko share yentufu agenda kukkiriza buli obusente bwe bakubye ku pamba gwe bajja wano ne batwala eri ne bakomyawo digits nga ze bawandiseko numismatics akkiriza abantu baffe bakoleki baffe. There is no human security in Uganda because agenda kola atrocity, agenda kubeera prisoners, agenda kulya mululimye ne muluzise. Ekitegeera kyova abantu aba balowooza nti balina ssente
Follow that statement. Abantu aba balowooza nti balina ssente nga tebamanyi na economics. Ssente oba babbanzi be oba bazigwamu. Bw'atuuka ng'alaba ssente zabbye, ajjanjaba ow'Oluganda, ate ng'Oluganda ntitakola progress, akwatayo emitwalo nga 2 n'agabawo omusawo, n'amugamba mukube cyanide. Mass killing. Ng'alaba banateekamu miliyoni 2. Ate ne mulumbe bagenda tunuulira ye. Kuba oli oba agenda kufa naye fula nti ajajinga nti amanyi oli agenda na kufa neri. Osalirawo otyo omuntu omugira mass killing. Gwe oli mukazi, gwe wa mutonda. You are not a woman, you didn't create that person. Kati batandise onyiiga nti lwaki ogamba mukazi. Why God? Me, I wasn't created by God. Mama wange namukwaya, ow'embogo. Eyo. Mother Goddess. Kati abantu aba balowooza balina obusente naye nga babufuna irigale oba mu butali butuufu oba mu kusiraanya ab'ekika mwe abeerogesa n'agamba okuloga si kulungi. We don't accept in witchcraft and sorcery. Kyova olaba n'agamba era natunulira wano gwani guno gwali gu minisita ki guno. Gu minisita gwali gwani ogukulu ogwo eyali ayo dino etteeka lye bayisa nti bagenda kuggalawo amasabo bagenda kukola ki bwe bali mu biteesaako. We shall not accept witch doctors in Uganda. I looked at the face of the kankireko ekyo kyembadde ngenda okuzzaawo natunula ne ngamba laba ono ne ngamba naye oba bannayuganda nabo bawulira bano bye balooza babakulembera bye boogera ne babi. We shall not accept witch doctors. You look at this foolish garbage, a boogie person. Tetujja kkiriza ba witch doctor. Nengamba gomanyi n'ekigambo ekyo kye kiva. Nagamba engeri y'Afrika gye baasomanga babanga ne guild okusoma healing okujjanjaba nga tukozesa herbs ne omuddo n'ettale. Mugambo yagenda asome Genesis 1 verse 11. Waba ali too religious asome Genesis 1 verse 11 ajja kutegeera. Though the book luwadde ekitabo ekyo kya bulimba, the manual of human control, kati kagendemu eyo manual asome. Baasomanga emyaka 15 kati mulimu abaana abeegulumiza ne balowooza bagenda singa abasomesa baabwe. Yakasoma emyaka 7 yeeyisa bubi ayagala yabeere ng'owakabi. The Africans would discontinue you. Baba discontinue nganga ne bakuyimira ngamba gwe eno guild eya healing tojja gisobola ne bakugoba ne ku kitundu. Kati ono yayagalanga ateekebwa embeera mu kitundu kye bamugobye ng'aleeta mayhem. He would practice witchcraft oba sorcery ng'aloga mu kitundu gy'ava abalage nti yali ayize wakabi nti ali asobola okubaawo. He's liable oba alina okubamu eyo guild wadde bagimu discontinuingzemu. Kati n'atandika okusindika ngezo landmine ne batega biki n'ebirala. But these Africans baali bagezi bamanyanga you are going to send witches ne basomesangayo omwana agenda okusoma to counter attack those witches azizzeeyo oba azijjewo. And this was a doctor against the witchcraft. He's called the witch doctor. Now, the doctor again olwanyisa witches. Ate gwe mugamba mujjewo, you accept the witches to come. I looked at the face of these foolish people. Nengamba, you don't even deserve to say you are Africans. Mu parliament yete Sagasia. Nothing. Tewali olino program bagita perception. Era nagamba oba tosobola gikwasaganya channel nyingi zosobola olaba. You go labe teri live vision. Wano we tell it as it is. Kuba TV Africa olaba kagamba Africa. TV Africa. The right to know. Or you know lukuso kumanya and to decide. So you can't take away the witch doctor and leave the witches. They would have said those people who are witches. Sorcerers, the doctor is to counter attack. Biri okubizaayo.
That's why they call him a doctor against the witches, a witch doctor. Tebamanyi na etymology. Mbebe muitaba kulembeze bwa to speak for you. To speak what? Bonabo. Mental poverty. Poverty is a punishment for a crime you didn't commit. Obwavu bukiringa ekibonerezo ekyomusango gw'otaakola. Abantu baffe b'ebutologo musaza ya Ssaabasajja eriye buweekula eyo baakubwa emiggo mingi ne bagobwa ne beefuula nti oyo mujamani oyo asinga mbwe mwanyi mu Uganda. Square miles ziizo munda ate era ne basibamu akatimba ebutologe wali zaabu wano babalimbira ku mwanyi eri nga babba ebyobugagga. Abantu b'ebutologo tebalina musango gwe bakola okubanga baazaalibwa ne bannange ate okumanyira kuno bw'ojoga ensanafu tozituulamu butuuzi. Bali balinako ebijja biddayo ne mu myaka gya 1600 ne mujja ne muvayo ne mugamba nti eri ettaka lye mulimu lya mu Germany. Germany ya colonizingako wano oba ya colonizinga wali waabwe kuba ya colonizinga Tanzania ne bagikuba mu second European war we bagikuba Bungereza ne gabana omugabo ogwo. Tanzania wecho wefuuka nayo ne bagigata ku Ibeco Imperial British South African Company nenga that was called German East Africa nga ko gasene Namibia ewali go gujeno go gusinga obufu go German go baita General von Trotha gwakola bubi that massacre against the Herero people eyo kati mwene mujja ne mukuba abantu b'ebutologo emiggo egisukira ddala okamala n'amagye ge bayita agaabwe mu Uganda People's Defence Force. Uganda People's Defence Force gali mu kudefendinga mu Germany agobe bana Uganda ku ttaka lyabwe nti basimbawe mwanyi kyokka nga mulimu zaabu basime n'ennyonyi evaawo. Kati no baatulimbanga edda omanyi nga bagamba omukulu tasobya walingawo ennyonyi ng'etambula ku mwanyi ezo bwe bagamba nti basimbye mu mwanyi nga bagamba ebeera efuuyira. Nengamba ne bannange ne kuva butonge ebintu ebyo nze tonimba bwotyo kyanja namukwaya agenda okugira eri okuntonda nga omulimu ogwo gw'okunimbalimba sigukkiriza. Ennyonyi efuuyira nengamba nga ndaba emiriro gikwata mu mawanga g'abanamagoya so-called bazungu ne gikwata mu California ne gikwata ne mu nsi gye babbako Abafirika ya Australia ne batta abantu baffe look for what is called the Turunguni massacre ne Tasmania we babatira mu Tasmania ne babayiganga. It was a game nga bakwata ne bakuta ne bakuyiga n'embwa n'endogoyi hunting blacks for sport buli lwaggulu nayo mbadde nga njiraba ejemiro anga tugiraba ku TV baleta ennyonyi neyiwa lwaki tobuza ekibuuzo mubadde nga mugiraba sigenda bagamba linnya lyoyo pawudo oyo gwe bayiwa mujja muŋŋambira mu ssimu oyo azikiza omuliro owa pink n'owa blue. Why do they use pink and blue? Kinagambye I debate my equals the rest are just teach. Kati musaachinga ekyo nja kisanga mu ssimu sijja mubagamba ŋŋaanya ate temulina kye mugenda kunkola sigenda ekyo kibagamba. Naye oyo wa blue ne pink waliwo ensonga engamba bayiwa omulundi gumu ne ziddayo ne ziroodinga naye ne helikopita yeetooloola wali eri ku mwanyi n'ennyonyi neki nga batuna eba efuuyira biki gwe ne baku helikopita efuuyire square miles ezigenda mu 12 ng'eri mu bbanga okumala essaawa 4 ng'amazzi tanka yegayina egajjeewa bwe abaatugambanga tebagala nona bagambako lwakuba nti omukulu tasobya. Nze ndi Grandabot 31 years Grandabot oba tompita Jajjabot batamwe Grandabot kuba n'ebyeye walala tubimanyi. So tuli bakulu mu bwongo n'obuuza n'ennyonyi yeefuuyira ki nga bukola research n'emmanya
minerals we baba zinoonya wansi mu ttaka babeera n'ennyonyi ezo ne ziyitawo ne zikola kinti emirandira gy'emiti gino emiti bwe gisimba emirandira mu ttaka eyo nutrients ze gisika wansi okuyingira emirandira ezivaamu nga ziyita mu system gye bayita active transport jo tegina gye tuyita fluid mosaic model. No, they don't have the fluid mosaic model. Bwe wali globular proteins into ezigendo ita. Now this is active transport ewamu ne osmosis. Minerals ziri at high concentration mu ttaka, mu muti ziri at a lower concentration. Kati emiti gino we gisika ebiriisa ebyo component ziri nga nagamba bwe genda mu bifo kasita wetegereza abantu nga amannyo gaabwe nga si banywi basigala si baki nga amannyo galinga agatalaga. Just know ekifo ekyo waliwo copper oba waliwo gold kubanga amazzi ge baba banywa ge gajjiramu eyo component eya Au oba eya Cu. Copper, Cu, Au oyina okumanya either gold oba copper. Look at them. Awo ng'omanya waliwo minerals. Era obisangamu abo abanywa amazzi ga ku mugga ku nzizi zaffe ez'ensulo kwe bateeka wali enkoma nga wali kuliko kitengejja ku mazzi ago you just not kiveeyo kati ne gino emiti we gisika. Now there is a response of plants to the stimuli and to light. Ukitegeera phototropism ye response ya plants to light. Geotropism the geotopography y'ettaka no corresponding ne wala. Kati that response ebiti gino oba ebimera bino bivaamu ze tuyita oxygens. Kubanga emisana plants zissa out oxygen ekiro ne zissa carbon dioxide ebweru nga zissa munda oxygen. Kyolaba ekiro wabawo okufuluuta snowing because there is competition of oxygen masekati g'ebimera n'abantu ate ebimera bisinga abantu obungi ku nsi wano. Okitegeera? So that's why competition ebawo ne mufuluuta oxygen aba mutini n'ebimera kuba nabyo biba bissa munda oxygen. Emisana ebimera bissa oxygen ebweru ne bissa munda carbon dioxide. Kati response eno eva mu bimera bino oba mu miti gino responding to the stimuli kubanga vapor ne bwevaamu neyambuka waggulu egende ku condensation level okola enkuba bweyambuka waggulu eyita mu bbanga before it goes to the because tulina nagamba stratosphere, ionosphere ne atmosphere. Mu ionosphere mwe mubeera laddu omubazi bayita cloud to cloud laddu nekubira mu kire kino ne kiri then ne muba mu cloud to ground ekizireeta osindika ku ground nti munda amanyi gaba mangi and then it is attracted by the minerals eziri mu ttaka. Kyovola abaladdu wekuba mu kifo ne wayitawo emyaka 25 eddamu nekuba mu kifo kyekimu mbu mwasoma light ate mwabisoma nenseka nengamba kale laba bano wazemu economics zulu tewaze kulangira wano bantu nakubasekerera somesa. So kati helicopters obaziteeka mu bbanga obeze ennyonyi baba batapinga oxygen zino neki components zijiddemu response eno zitadde oxygen zino zirina ki ate ezisinga okuta ziva wano nga akakola akatowe kaba how do you call it okuzirya lebad kuzirya lebad muba mwabirabira nga muli bubi ne perception mugiveeko mugere ku TV endala wano wabalemye so kati we batapinga ne bamanya wano mulimu kino ne bwekiti kino ne tovola babagira square kilometers ezo 12 nga balaba wali concentrations ezandibadde ezaki iza gold. Kinagamba omuntu omuddugavu bwafa ne wayitawo emyaka 3 ofuuka gold ne diamond. Kati abadde takimanyi otandise ogamba nedda tajja ekyo kitugamba
Go and do your homework. Chovola ba otunula ne bagenda mu the Americas je bayitanga New Spain. At first bano nga tebagiyita the New World. Take out the New World Order, NWO, which is Mabiganagama Chitegeza own. MTN Negamba, welcome to the New World Order control. But pinga never could track, you don't control yourself. They switch your moods. You can social amnesia, so called social media. Okay? Katiwebamala, after myaka emitwalo 3 otandika formulating am components zivamu gold ne diamond. Kyenkugambye ezo za Americas ze bayita the Americas oba the New Spain before America ngagenda after Cristobal Columbus ng'agenzeyo mu 1493 nakuza omwezi 2 omwezi gwa Gatonnya gye bajjanga gold ne feza babijjanga okuva mu Mexico kirira paka Paraguay, no, not even to Paraguay, genda paka wani wali Colombia, Western South Asia, South America, those areas wali abantu abadugavu babaliyo, those black Aztecs, the black Mayans, the Pocomesu, the Alupines, abali wow, first black people. So much trouble they came before Columbus. In fact, Columbus agenda rukumi obinachenda mwezi 3 okimanyi kabaka wa Mali yasindika mwaka gwa 1024 yasindika flotilla. When I say flotilla ntegeza amaato amangi ogenda wamu yasoka nasindika amaato 10 ne batadda bafarao bali basindika dda nga farao Kamos, farao Ahamos, Tutmos ne Amenhotep owokubiri basindika dda abantu bagenda ne batadda ne basigala in the Americas because they found fellow black people there after the global exodus. Okitegera yasindika 1324 nasindika flotilla Mansa Musa Kansas yamato 10 negenda bwavaawo ne wajja wayitibwa Abu Nadamu nasindika flotilla yamato 2 oluvanyuma naye ne yegendera natuka because they have been doing trade. Now a foolish person yagamba Christopher Columbus discovered America on whose mindset? On the mindset of the devil. The white man is a devil, but not on the black person's mindset, because they were there. Nonya they came before Columbus. Naye atere butabu toyina jogenda bujjo era no kujja wano we soft copy hard copy simanyi jogenda gwejja mu Uganda library where they bury their lies library. They don't have any books about black people. So you don't know things about yourself. So kati kyembadde nkugamba okufuka gold ne zaabu mwebyo bitundu bukamwe bajjanga gold ne zaabu era olaba bwe bawa gwe bayita Hopkins Jehokin bamwa gye bayita Bukaminio certificate ey'okubba baddu kola kine wala ne Cristobal Columbus gwe bayita Christopher Columbus oyabulira mu Guantemala now called Guantamara n'abeera picked by the Lucayo Indians bebayita India kuba bali bebayita ba Red Indians kuba they were bali banoonya sirutu batwala mu India for spices. When he got lost ng'ate abadugavu bamututteyo muri Captain Yakubu kuva mu Guinea n'abayita ba Red Indians, but these were black people. Kitegeeza nange nandiyitiddwa Red Indian mu kaseera ako singa yabulira wano. Kitegeera. So those are black people. Yabaforcinganga buli kaseera omuwa ebibbo 3 ebya zaabu buli lunaku 3 baskets mu North America anteri ne walala. It's where abadugavu bali era we wali civilization za Americas awo nonye ekifo ekiyitibwa Tachiti bagezaako zimba pyramids nga we twazizimbanga nonya ne gwe bayita. You look at the first those black people abalabe bayita ba Olmecs, ORMEC. Yes. Ononye gye bayita the Monkey Man awo
eri mu kifo bakiyita Lalenzo in Mexico, black people. Kati awe walinga diamond ne walala mu bitundu ebimu nga mu India, mu Africa ne wala gold ne walala eribo gye bali abazungu ba mutants. There is nothing that can happen. Era bwe balina bu traces because the blacks were there before the white people. Chovola it is at high concentration mu bitundu bino ebya Great Lakes ne walala. Oluvanyuma lwa zino pockets ezagenda mu ze bayita Rift Valley Lakes. Ezo zali pocket ezifulumya omuliro okola the Rift Valley nga zifulumya lava okuformulating ngao era zizakola lete ya nabane ya wombu ya mama Rift Valley ngabo ogiraba wombu nga olaba uterus weba nitegera. That's where humanity obuntu we bwatandikira wano kuva ku stage ya Drypithecus ne tugenda ku Ramapithecus Ramendis ne tugenda ku Australopithecus afarensis paka kutuka no ku Homo sapiens sapiens. There bosanga chovola kati obaddo wakati chovola abagamba golodi muzimu ha utandiso sima golodi ya muzimu temuyinza butafirayo kirombe gufuka gutyo muzimu ngako pataba muzimu nga zinki taba muzimu lwaki mugamba golodi muzimu okubeera naye no maintaining nga notasibwa notasibwa muzimu because it's you that is melanin. But ebintu bino bituba tetubimanyi mune mujje butologo ne mubakuba emigo ne mubajjako ettaka lyabwe ne mukola ki kyenkugambye. Extreme poverty in Uganda is a threat to human security. Lwaki? Because poverty is the parent of revolution and crime. Olowooza lwaki police bagamba nti ndi yangu zebba? They don't get sente zibamala. Tebafuna sente zibamala abapoliisi abo boolaba. Ero lyayingira obupoliisi nga gamba kanyingire poliisi ndyenguzi kanyingire poliisi mbabbe ntekenga operation ezitaliiwo. Because poverty is the parent of revolution and crime. Okay? So, the economic plan wezibanga teziri digested. Nga abantu ensonga zino tebazigenda zitegeera. Zitubadde nga tusomesa ku economic plan. Let me flow this side kantambule bwenti. Maderi na birala byenzize nnyo n'okusomesa walala ne sanze tutambule no but still we on script tutambulira ku reason yemu. Tuli kutegeeza abantu musoke mutegeere economics ono gwe twagala. Why? Because these days there is a lot of poverty among black folks, and that is a scandal when we have so many riches and resources to give everyone. That is a scandal. These days there is a lot of poverty among black folks, and that is a scandal when we have so many riches and resources to give to everyone. Njukira kye kigambo ne Pope Francis yakyogerako ko. Ayitegeera. You cannot get rid of poverty by giving people money. Ebyo bisaawo by'amasente bye mutambula nabyo ne mubagula mu bululu newa. Era mwe bana Uganda, atuwadde omutwalo katumuwa akalulu. Oh, that is stupidity of the highest order. You can't get rid of poverty by giving people money. Nothing. Teach them the business. Give them the economic plan. Kabafune kye nagambye ekya PP. Nagambye not people's power. I said the processing power. They produce what they sell. Nga bayina ababeeguya singa mulekerawo processing amawanga malaga gamba ne bannange lwaki bayimiriza. Mbalaba nnyo wano abavubuka abalabi ba firimu batukola bubi travel abagiyimiriza. Bannange singa prison break batwongerayo 24 legacy no batuyimiriza ule wudu yatukola bubi nga kibaluma lwakuba nti firimu baziyimiriza ezo zebalinga balaba. Now, njagala gwe to setting agenda, a business, that processing power, nga ba blacks we bagamba kino.
We are not selling out our minerals to anyone. Onjitegeera. Omanyi eggwanga erya South Africa nga bwe baliyita erya South Africa stupidly lirimu eggwanga lisuto wansi lwaki tebagiyita South Africa anyway. So wansi eyo Natal mu Transvaal jangu Congo genda mu ggwanga erya Benin genda mu Chad ewa Idris Deby genda mu Central African Republic walingayo Francois Bozize ne bamudusaayo ne baletawo Michael Jodoti yanajja ne baletawo Kasirini Panza wakati waliwo yani Kafondo ba Michael Kabole, one of those. Gayina uranium. Ulira naye tegayina nuclear energy. Masanyaze ga nuclear tebayina. Amawanga ga America ne Russia gachi agatayina birombe by'amanyi byenkana biri mu Africa bya uranium gayina nuclear weapons. Ate gwe tokimanyi nti uranium wa beeyi owoza zaabu ekikopo kimu bwe kiti uranium bayinza okuwaamu ensimbi ezigenda mu bukadde nga bina obwa $1 kubanga bwe bateeka mu centrifuges ziri ne batandika okumukuba ne bajjako gwe bayita fossil fuel wasted energy ne bamutuusa ku capacity ya 21%. After fusing it in the centrifuge zezetoloola kitegeeza ki baba izinagamba centrifuges bamanyi ozizi bazita zirconium chists zibaza zirconium chists ezo kasaba mutuusa percentage ya 21 afuuka mangu nuclear ki ne batwala kati ono waste water gwe bajjako mwe bakola kye tuyita nuclear isotopic medicines zibaba wanga chemotherapy mwe bagamba abalina cancer mwe bakola zisabyalo ate mwe bajje eddagala ne bagamba erya cancer ate nga cancer town tegeza bakuwadde zisa bulamu genda ofe you still swallow. These Africans, they have to sankofa. Don't sell them. Todamu baguza nothing at all. Nkugambye uranium wa beeyi ngabola bakati bagula melanin bayige ngeri yomu extractinga mirambo gy'abantu abaddugavu ne bamwekuba melanin kati ne uranium bya beeyi nnyo. They don't tell you that. Gwe webuze bikampuni ebibatwala ebweru nga bisusse mu kaseera kano. Bush we alekera America mu credit crunch ng'emirimu abavubuka tebalino. Jukira Obama bwe bamugamba nti ayambyeko mbu ayambyeko mu kaseera ke kabaddewo akurietinze emirimu akakadde kamu n'emitwalo emeka n'emitwalo 2 kakadde kamu n'emitwalo 2 ku America obukadde 3 n'emitwalo 5 abavubuka abalala nga tebalina mirimu. Lwaki ezo zi Middle East Consultancy tezigenda mu America? Kubanga abagenda mu America nga abagenda mu Middle East, so called Middle East but West Asia, there is no Middle North, Middle South and anywhere. Abagendayo, they go there to cause war, ntalo, to steal, to reduce the population ANC, okuba amafuta and all that shit. Now mu Africa we mugendayo kuba bali balina y'abazungu baabwe abavudde mu America bali wansi w'ekibiina bakiyita ISAF. It's a NATO-led coalition. Wemugendayo babasika mangulu kaseyo waliyo na America waliyo ogenda kola mu kampu zaabo ogenda kuyamba. They need slaves. You go as a slave. Before destabilization yawo bali babatwalayo
The Arab world has been destroyed by the Eurocentric military muscle. Kubanga ebirijo, they constructed everything by slavery. Chovola, they want more slaves mubayambe to rebuild amawanga gabagaga West Asia, so-called Middle East, mistakenly. Mudemo muzimbe. You don't sankofa, you don't read and copy. Ensonga zino. You don't store. Temuyina African ancestor genetic memory banka zamwe ziri wansi nnyo. Why? There are so many reasons why vulnerable young black people join militant groups, but among them are poverty and ignorance. No apology for that statement. There are many reasons why vulnerable young black people join militant groups. But among them are poverty and ignorance. Bwavu na butamanya kanyene mu Middle East nkole. When they reach there, tamanyo bakolera ba waloje bayita Aqim. Al-Qaeda in the Islamic Maghreb. Waloje bayita Aqib. Al-Qaeda in the Arabian Peninsula. Again, Islamic State of Iraq and the Levant, ISIL. Obagene mu Daesh. Obagene mu Islamic Jihad. Such groups zijudde. Gwengo fumbira kubanga ekisoko kwewunyisa. Abakutwala okufunira omulimo. Lwaki tobabuza boss gwe muntu aliro okolera akola ki? Yasoma ki, profession ye ki? Baba wawo n'amaduka nga bebulizamu, but these are terrorists. You go and support. Okay, the word terrorism kyazimbibwawo to counter other people, to attack them, to give justification amawanga amala, to come and rub their testicles against the others. Naye, are you joining this force ya depopulation? Mufuse ba victim ba Agenda 21. And that is unacceptable. Your ignorance is unforgivable. Wars of nations are fought to change maps, but wars of poverty are fought to map change. Yeah. Wars of nations are fought to change maps. Entalo z'amawanga zirwanibwa okukyusa lama za mapu. Ensalo z'amawanga be expanding bakole kiba wamberi. Naye entalo z'obwavu zirwanibwa okuteeka laama ku nkyukakyuka. Kati mmwe muteeka obwavu ku bantu. These wars are going to be fought to map change. We can't afford to spend millions and millions in buying arms when there is poverty and unemployment all around us. So, ekisinga oluma bana Uganda mutusonyiwemu olwa ensonga eyo ntini eguddemu. Ekisinga oluma bana Uganda tebakaabangako mu myaka gino kati. Tetulina byakulwanisa banange bimala. Amaje gaffe tegayina mundu na tanka zimala. Bana Uganda tebakaaba. Obwavu nga bususse. Ebintu emirimu bagigaba mancholo. Omuntu omwe aba n'emirimu ng'emeka ate nga bagamba gya mu gavumenti ate bye bibaluma. Employment. So we can't afford to spend all that big sum of money on only arms. Wadde Museveni yagamba, President Museveni yagamba yali 2016 nti ebyobulimi bitambula wamu n'ebyokwerinda. Quoting his words yali State of National Address nga bali ku Serena. Yagamba nti ebyobulimi bitambula wamu n'ebyokwerinda. Nti woba owakanya nkwaniriza e Somalia oteekeyo farm y'ennimiro n'ey'emisiri. Eyo.
na kati ebyo babirimba batamanyi. Somalia tusinga olunda n'embuzi. Bayina nnyo embuzi nyingi nnyo, and they are getting money. They are not even landlocked, bayina n'omwalo. Before even we go there, nga tetugenze ku ebyo. Okay, we biba ebyobulimi bitambula wamu n'ebyamagye, lwaki agriculture giteekamu sente ntini? Noteeka mu mwanyi, emwanyi ze mwateeka ne ku coat of arms eza Uganda kuliko coffee twings. Cotton and coffee twings ziri ku coat of arms. Wano nyinza okukola sample ne tuyita mu kibuga ng'obuza omuntu mbuliraayo wano wa bitundu kiwe balima pamba. Ombulira tamanyi. N'omugambe mwanyi ekulira bbanga lyenkana ki tamanyi. Obiina ku coat of arms ebikuwa obuyinza to safeguard the nation. It has to be coffee and cotton. Naye you get all the money and put it in guns. Ate n'ogamba ebyobulimi bitambula wamu n'ebyamagye. Ate lwaki ebyobulimi byobusuulira ne bidda wansi? Presidential debate njikwotinga eyokubiri. Museveni yaddamu n'atugamba president we Uganda. Yatugamba Uganda agaladdemu agizimbe ekomewo ku kazinga kali. Yazita 3 C's. Yayogera 3 C's bonna be yali yesimbyewo nabo bonna ne basaamirira. Tebamanyi kyayogerako. 3 C's: coffee, cotton ne copper. Ningamba okay, coffee, cotton ne copper. Linti marketing board yali yavaawo by that time. Coffee union nga zaavaawo. Okitegeera? Cobalt n'ebirala ebyandibadde coffee nga wabiwa aba China tebikyali bya Uganda nga udono basima tani zimeka ne walala kirembe newo. I told you nze wenasoko tuka ekirembe wenamanya nti bajjangayo ki ne zaabu ne ziri diamonds eza blue. Era omusajja yannyonnyola incident eyaliwo mu 1972. Jesijja kuyisa wano kuba ejja kuluma bangi nnyo. Ajagala ojja kunfuna personally nkunnyonnyole. So trouble nga bwe tutane essimu kuba ndaba n'eddakiika zirabika ng'ezigenze. Nga bwe tutane essimu nga bwe nkyannyonnyola essimu 0414698420. That studio line we shall have it there on the scroll. Ejja kubako 0414698420. 0414698420. Yes, studio line. Ojja kuba wano live oteese ne Grandabot oba oyongereko ku nsonga zetwogeddeko. The world is very different now. For man holds in his immortal hands the power to abolish all forms of poverty and all forms of human life. Nsi ya njawulo. Omusajja ayina emikono gye oba omuntu egikoma mortal hands, ayinamu amaanyi. Tewali wana ayina immortal hand. Ebyo oli malayika oli, those things are not here. They have a mortal hand. Gukoma, it is not immortal. So that immortal hand, it hands the power. It can abolish all forms of poverty, all forms of human life. Ekyo kintu olina okimanya. Omukulu yagamba yeye kasobola okudestabilizinga Uganda ate n'akomyawo emirembe ate nga mutuufu ku nsonga eyo. Kuba ya destabilizingako from 80 up to 85. Abaaliwo abazaalibwa mu 87 titwaliwo tubiwulira buwulizi nga tubisoma. Kati abakadde bagamba temutuzzamu ebyo bye twagira. Lewalala temwatutegekera future ntuufu. Kyova olaba abavubuka abaana bammwe abazzukulu bakukuluma. You wasted your times by saluting things and you became victims of things you cannot maintain.
0414698420 ye studio line kutujja okubanga tusobola okuyita bonabo okuba mu programu eno era nga munansonyiwa aya 0414698420 studio line mazo gitereza njitaddeko kujja okubanga okuba nga oyita. So a rich, robust, well-resourced public education is one of the best routes out of poverty and a pathway to prosperity. Bino byonna bye boogerako nga tetusoose kusoma kutegeera nsonga eno nga you don't know what bacapitalist beeyisa batya nga tomanyi n'eri ebirala completely oba toyina. We need what we call a rich, robust, well-resourced public education because it's one of the best routes out of poverty and a pathway to prosperity. Yekuba eryo nkitegeera. Anyone who believes that exponential growth can go on forever in a finite world is either a madman or an economist somehow. Statement zo nga ziri somehow. How do they call it? Somehow attacking, but they are not attacking. These statements are well said. Era nga zino okuba nga zikola ki zikolebwako nga ziteesebwako. Tusigalize eddakiika nga 19 nagambye studio line weri mboga jaba giyisaako wansi awo. That studio line ojja giraba ku scroll, you will see it on the scroll. Is 0414 6984 20. So okukkiriza kwaffe mu mirembe tekuumulira ku what we call the our faith in freedom does not rest on the foreseeable results in particular circumstances, but on the belief that it will, on balance, release more forces for the good than for the bad. TV Africa. Hello. Yalo sebo anyono okubidde watwogedde nani? Esebo mukulu Matovu. ISIS papers is up Chris Francis Welsing. Nesebo naffe tusima webale kubako oyina abalala b'osomesa. Keep the fire burning, each one teach one. Basomese. Ashe webale nnyo mukulu Matovu ekazo. Ashe. Yes. Abadde mukulu Matovu ekazo. Nagambye studio line eri open 0414698420. Atete mukuba kuyange mu abayine yange eri personal. Temujikoonako mukuba kuye ya studio. Eri 0414698420. Producer jaba jibatera wao that studio line. Ojja kubanga ogiraba. So mbadde nkugamba our faith in freedom does not. I decided to use that word, our faith. Somehow. TV Africa. Esebo webale kubako togedde nani ono? Esebo. Esebo mukulu Lubega ewa Kiseka muli mutya?
mwanyumiddwa nnyo. Ogenda n'okona ku nsonga ya bino memba bya paalamenti ekyo ekisajja ekyava ne kyogera mu biwale bawiki dokitaali. N'omuntu kati omusajja kikyategeera ensi yaffe baagala gisanyawo obutonde buggwewo tunaddawa. N'ensonga endala kati ngenda ne pulezida emisomo ebikati ne bitegeka emisomo mbu okubuulira ebyabasenga tuli kwafirikana naye emitwalo 2. Kyetaaga twekolemu omulimu tufune na kakirisi naffe ebisozi ezakabye tweyongere okutegeera. Kubera abantu basobola oyingira mu bintu by'okusulira omusenga gundi agenda kusomesa omusomo gw'abasenga. Naye kati naffe tuba tukozeemu omusomo nga gwa kikugu tusomesa nsi kutegeera nga tulina kubeerawo tutya. Ekisinga okuneewuunyisa. Batasobola kufuna mukisa kubeera ku TV mbudde buno obudde butumiwa okusomesa abalala. Omanya kineewuunyisa nina basenga bemanyi nga bagamba be basenga naye nga bamuzaala omu. Nagamba nze waka taata yanzaala omu ne maama naye ne mukakati gwe sengawe ani yakuyigirizanga oba taatawo bamuzaala omu yalina muganda we kati okitegeera. Kale ab'ekiseka tubaagala nnyo batulabire. Kale mwebale kubaako ku TV Africa. Katumba. Kale sebo gyebaleko. Tulula ngene tulula muzenye mperezayo. Tulula nnyo ne awa abantu babeera ne batubakanya ne batufula abasimu. Bagamba Jesus waabwe nkitaliyo kyali kisongo kyabasibe baddala basiba nga bawakanya kati gwawo baloga nga akazireeko ne kaŋŋamba lwaki kiwuliriza nnyo omusajja kikyo kikuva mwoyo mugamba nti wano TV yakuyiga tebakuba bulango tebakola temugamba nedda obulango yagawunza bulango wa beting ogenda tokuya akasenze kulina twandikuddemu ekyokulya atwaleyo kati nabeera aweera nga egamba nga asobeddwa naye ng'alina kyakola alina okugiraba balina okusoma ye yafundikidde era akattana ataze kuleesa. Omanye okusoma kuno abantu tebakwagala ojjukira nga babazuukusa mu buliri nga temwagala zuukuka. Kale mukulu Katumba ashe bantu bagala kusoma era mbakkiriza nnyo ebiseera ebisinga nga tutandika puroguramu eno kugambirawo obanga obwongo bwo bulina zunguzungu disease nga toyagala kusoma. Abasinga mukimanyi ku page yange mugende ku page obagita Grand Abbott mu capital letters GRAND then Abbott ABBOT nze eri kuwoloza Facebook siba mba ku page eyo olabe bintu byange biba bingi nga biwanvu byentayipinza ate research mukolera obudde nga wali abamu ne bakomplaininga mulimu abakomplaininga ng'oluddo postinga yo ku page eno kati nange nenzirayo ne mubuza ekibuzo bwe nayogera ku kintu bwe kiti omanyi kye kitegeeza. For example nga there is one of the topic premature religious premature ejaculation wagisoma nga togimanyi ate oyagala tugire eno naye okusoma abamu tebakwagala. Nagamba eyo jini wawe yava ebitabo byakubya nnyo Africa nnyo. Nagambako eyo Great Library of Alexandria mu 391 AD nga bwe bagiyita but it is CE Paraboloni Amenge erumbye n'eyokya ebitabo byonna. Akola ki buli gwe bakwatanga nga yali asomyeko ekitabo bamutemako omutwe. Musajja obamuyita Theodorus eyalinga the patriarch of Rome mu Egypt mu biseera ebyo nga balumbye 391 AD ne barepinga ne batta omukazi gwe nagamba gwe manyi asembayo okumanya ekibalo ekituufu gwe bayita Hypatia 391 AD ne bamuttiramu. The Greeks had concocted ekifaananyi where mwe bajja the so-called Yeshua Amashaka
ekya Serapis in the Serapium. Serapis Potalame Sotea Mary Aman ng'amanya agabbi okuva eri wa Usama Atra Mary Aman Rami Su Stephenra ndeyo. So that is the system. But nkugamba nti our faith in freedom does not rest on the foreseeable results in particular circumstances, but on the belief that it will, on balance, release more forces for the good than for bad. TV Africa. TV Africa sebo ani ono ogwenjogedde nayo kubiddewa. Sentongo mukono. Esebo mukulu Sentongo. Esebo. Twakumye omumeka tubadde tetubala abawiki nga ye mabega naye. Sentongo mwe bali kubayo nga musomesa abalala. Bakyali mu buliri ne ba procrasticises. They are still in bed. Tebaagala kuzuukuka, bajja kuzuukuka mpola mpola. Basomese, just teach them. Bulira ne kye bagamba nti naali balina akatini kali mugibwako kaweebwayina kati ne mbatunuulira n'obusapule bwabwe n'obwavu bwabwe baganya ogoberera economic plan yaffe n'obwo obusapule bwabwe bondoza bajja bujjako babuwe bali abayina. Okitegeera? Webale mukulu Sentongo mubasomese toyimiriza kusomesa bantu. Era nabagamba mutambulire ku nomo yaffe. Ewatali bujulizi toyingira mu kuteesa naffe. No evidence, no argument. Toteesa muffe nga tojja kumalako. Ate kati babo babera, they are misusing the internet nnyo. They are doing much, a lot of nonsense. Nga bali ku social amnesia, they are fake booking, bali ku fake book, mubayigirize. Buli ky'omugamba muwe ne spelling nga bwe nzibawa wano. Ngwe ngamba noonyaayo typinga kino anoonyeeyo. Bw'atandika okugamba yagamba mu ndagaano empya mugambe simple katugende mu Catholic Encyclopedia volume 2 mugibikkule ojja gifunako. Oba tokayana mugambe typinga googlinga gye bayitadde Roman Peace of Family eyawandiika endagaano empya. They wrote themselves mu ndagaano empya. TV Africa. Mukulu Buwembo Esebo mukulu Buwembo Kasule. Eyandiza nnyo ebigambo eby'amagezi tukulaba tukugoberera tukufolowinga webale nnyo webalire ddala okuzuukusa omukirika. Mukulu Buwembo okubidde luddawa? Naggalama. Abe Naggalama tubaagala nnyo muganda wange. Musomesa abalala. Tubasomesa olutalo lwe tuliko lwa kununula mukirika. Webale nnyo webalire ddala sebo. Nange nsiima okubanga kwe muli ng'ate musomesa abalala. Saagala bali ababeera selfish nabatagala gamba kino kiri bwe kiti ne bwe kiti. Abantu tubasomesa. Abantu
bayita naye nga omusajja bwakugambye babakomereramu obutamanya bungi kati okubajja mu lutalo balina kye tuyita mu psychology dedicated ignorance. Kati olutalo lw'amaanyi naye tujja kulwana tujja kununula wakiri bwe tunanunulayo abataano banaamala era bulungi kituufu nnyo webale ashe mukulu Kasule. Ashe oyo abadde Kasule enaggalama Buwembo Kasule. Nabagamba tetwetaaga nnyo mujjuzo guli awo nga abagala okwetwegattako nga tebajjukira bye twasooka soma luli nga bakyalinamu ettumba nga bafufunyala oba ne bakakanyala mu nsonga ezimu. Twetaaga abo abantu abagenda okukola the great revolution mu mindsets z'abantu abaddugavu. Enamba eyo emala esobola okuteekawo embeera egenda osomesa abalala newalala. Si buli omu nagamba nti abantu abamu bamanyi n'okubeera ku TV kuno naye nga bali mentally handicapped. Mental handicapness nge bayina nga bagongobala obwongo nga bulema mu ntegeera. Kyova olaba mulaba programu wamu n'omubuuza nga tajjukira kye twayogedde ne wali nagamba ekyo mwokirabira mu interpretation ey'ebintu bagamba kwata pen ekifaananyi ekyo kiraba oba kalaamu mwena mutandika okikubanga bw'okiraba oli n'akikuba nga tekifaanana nga bwe kikola ki nga it is just simple kitunuulire interpret it okiteeke ku lupapula so they can't interpret reality. Abo balina they are mentally handicapped, and if they have that situation that they are mentally handicapped, they are not fit, and they are not going to compete in this situation. Jebatutekako ali mentally handicapped, ainako dedicated ignorance, aliko intellectual masturbation, omuntu ngoyo. But what happens? Gwegenda maso okusomesa. With the time, you apply what we call intellectual chiboko, intellectual chiboko ezo. Sometime ayinza okutereera. TV Africa. Kato sebo. Ekiki? Kakulemye otegeera akemwanyi ke ngambye eri abali balooza nti bafuuyira. Okay. Kale sewo mukulu Kato kabalagala abuze ekitabo ekisookawo ekyasookawo Bible bagita the book of coming forth by night and day. That is called the Egyptian bone bachita Egyptian book of the dead. Era ne Bible is a book of the dead. Nsaba Katonda wa Musa teyafa. Nsaba Katonda wa Abraham teyafa. Everyone who is there is dead according to their story. Never kijjamu kyaffe je bayita the book of coming forth by night and day. Mumedunecha eitibwa the Perenum Peru. But the oldest book is called the Tahotep. Eroja gisanga ngewandikiddwa ku Rosetta Stone. Oba jojo kuyita the Paramo Stone Annuals. Paramo Stone Annuals. Ekitabo ekisinga obukulu mu bazungu mu Europe bakiyita the Iliad and Odyssey. Kyawandikibwa mu 514 BCE. 514. Kati wengamba the Paramo Annals oba eziri ku Rosetta Stone oba the book of coming forth by night and day mistakenly called the Egyptian book of the dead oba jibaita the Peremperu oba the papyri of Ani. Njogera ku kitabo ekyaliwo 7000 BCE
before a white man knew what even a shoe was. Okitegeera ekyabwe bakitadde Iliad and Odyssey kyawandiikibwa Homer 5:14. Homer oyo najja nga awandiika ebitabawe ebiddako Homer book 1 book 2 book 3 Iliad and Odyssey aziwandiise. Ekyo Iliad and Odyssey mwe bajja ebyo byowulire bya the Trojan War abo bemuyita ba Odysseus, all that garbage, stories falsified ne bazeefulanga baba Greek with all their Olympian gods in that book. That's where they write them, but they steal it from Africa. But nga ffe twawandiika dda, okitegeera twawandiika dda. Then mu Bible, the first one ngabo gye bayita Bible, it's called the Koine Bible, Koine. Koine Bible nga bagijja muyitibwa de Tetrabiblos. Tetrabiblos ezawandiikibwa Ptolemy. Katondo za are you noting? Ate amanya ago si mazibu ojja gakwata nze ngambe manyi gwe lwaki ogamba tobisobola. Nkitegeera nawe muyina empewo, muyina ebyobuwangwa ewammwe, lwaki byo tebikusobozesa bijjukira? So kiri kye mbadde nkugamba ekyokufuuyira, nagambye eri ebutoloogo bateekangawo helicopter nga batulimba nti efuuyira, yalinga tefuuyira. Baba basoma ziri oxygens eziva mu plants, response ya plant to stimuli, bwe zambusa bamanya zizze zirimu kinga kye ngambye nti osanga ekifo ng'abantu banywa amazzi g'omugga oba mugga ku luzzi olw'ensulo ezo zonna oba lwa mudumu n'obatunulira nga amanyo gaabwe gasiridde nalinga abaali empumumpwe gasiridde neki either omanya waliwo copper oba waliwo gold. Kati ne zino plants zisindika ezo oxygens mu bbanga, ezimu ezivira mu zetuyita auxiliary buds nga bwe nagambye. Bwe zambuka helicopter zino zabeerangamu, they are tapping ne bamanya wano gundi evaawo eri bweti ne bweti, rate ya gundi ezambuka bweziti ne bweziti ne bweti ne eyambuka bweti ne bweti, n'omanya n'ogamba kirabika wano waliwo ekyobugagga bwekiti. Baba tebafuuyira lwakuba muganya okumbuulira n'abagambye eyo kemiko gye bazikizisa omuliro eya pinki n'eya bbulu bagiyita batya. Muganya ogimbuulira era nswadde nnyo, mwebale ku dojinga kibuzo kyange bamukulu Kasule Katowe Kabalagala Buwembo Sentongo Lubega Katumba Matovu anse yote mujingambye naye mugikoleko homework research okumanya kulungi nnyo ate nga kwetaagisiza ddala okumanya. Avoid ignorance by all means. Obadde ku TV Africa mu programu ya Perception oli badde ne Grand Abbot da West Zulu nga tusoma the bed of the Procrustes. The Procrustes. Don't bed with them. Tobeerayo mu buliri. Ekitegeera? Fix them because they are broken. If they ain't broke, don't fix them. But they are broken now, fix them. Bajje mu buliri. In that slumber of ignorance, let's work for one Africa, for the Africans, and let us sankofa ashe.